Agulumizibwa nnyo Ddunda Namugereka Kiwa Mirembe, amawanga gonna gamusinzenga mu buwangire bwago nga ye bwe yateekateeka. Bannamukutu mugyebale bye mutuusaako engalo mu ngeri emu oba endala. Kansuubire nti muli bulungi, n'abalina ebibasumbwa katubasabire musobole okuba nga mutereera. Nze Nalongo Kawumpuli nga bulijjo ngira n'ensiriikirira muko, kubanga ensonga z'obusomesa zino si mulimu gwaffe ng'abantu wabula mirimu gya bajjajjaffe be tuyitaba era be tukongojja. Naye ng'omuntu ate olina okubaako n'emirimu gy'otuusaako engalo egikubeezaawo mu bulamu bw'ensi. N'olema okuba nga ate b'osomesa bw'oteeka ku bunkenke obw'ensonga zo zonna. Kale nno neera nzize n'omusomo gwaffe. Ensangi zino tusiiba tusomesa abantu nga tubagamba ku mikutu egy'enjawulo ku mitimbagano gyonna nga tubagamba nti ensonga zaffe ez'ennono ze tukola, omuntu ojja kugamba nti mmanyi ennono yange naye ng'ekituufu togimanyi. Lwaki togimanyi? Okumanya nga totereezezza obeera tomanyi. Omuntu bw'omanya oba oyina okuba ng'ottaanya ekyo ky'otegedde era ng'okiteeka mu mutima gwo n'omanya nti nina ensonga zange mu buwangwa bwange, nina ennono yange nkwatako. Kyova olaba nti ffe tukozesa obuyinza obwo obwatuweebwa Mukama waffe Kabaka Bulamu, kuba yatugabira ffenna. N'ali obubi yaba amugerekedde okuba obubi, n'ali obulungi yaba amugerekedde okuba obulungi. Kati ffe bwe tuba nga ekitundu kyaffe kyali kya busomesa n'atutwala n'atuyisa mu busero obw'enjawulo n'atusomesa ebyo bye tuyize era n'atuta tuweereze Obuganda n'Obunyoro. Kuba ennaku zino tokyasanga Muganda ppiwa, abantu tulina emisaayi egy'enjawulo. Oweereze Obuganda n'Obunyoro, omuntu omusomese ategeere ekyo ky'aggyamu. Bw'amala okukitegeera asobole n'okufuna omutima ogukigoberera. Kati olwo ffe obusomesa bwaffe tuba tubutuukirizza era nga tukyabutuukiriza mpaka. Omuntu ng'olina ennono, ng'oli mu nnono yo, kiruma nnyo okusanga omulala ng'akaaba ng'akugamba ebintu by'agaana, ensonga zannema era nazivaako, ngenze egindi nkoze kino ne nkola kiri, nze ne Lubaale namuvaako. Ng'ate nze ndaba Lubaale si muzibu, muzibu ku ggwe nga totegedde, azibuwalira ddala n'eddalu n'oligwa. Naye senga oba otegedde, ensonga zikwanguyira n'owa obujulizi n'ogumyanga banno nga nze bwe nkola. Ebiseera bino bye tulimu ekyatuggisaayo emisambwa gitugambe tusomese bannaffe, ate njagala mutegeere abantu abaliko obuyinza obw'abajjajja, ensonga ez'obutonzi n'ez'obuzaale ennyingo zibeera bbiri. Ennyingo zibeera bbiri, naawe wennyini omuntu oliko ennyingo bbiri. Okuva waggulu mpaka mu kiwato kitundu kya waggulu.
okuva mu kiwato mpaka wansi kitundu kya buzaale. Oli mulamba olaba otambula n'ebitundu bino by'otambuza ebyabajjajjawo by'oloota kimanye ebitundu biri nnyingo bbiri. Bw'oba nga wasooka buzaale kuba mulimu omuntu obuzaale ne busooka okumubanja ng'obutonzi tannabutegeera. N'okola obuzaale bwe butya. N'oteekerateekera bajjajjaabo kuba abantu abasinga era ne bazannya abasajja abakulu b'endaba eyo oba abajja ne bansisinkana nga baliko ensonga ze baagala okumanya ez'ekitundu ekya waggulu. Naye nga ogenda okumulaba nga wansi yateekateeka ekitundu eky'obuzaale. Naye ng'ekimusumbuwa kitundu kya waggulu. Ate n'afaayo nnyo okumanya n'ayimuka ne famire ye amanye ekyo. N'atabanga abalala bagamba baana mmwe munonooza biki. Kyokka nga ggwe wabazaala bye banonooza byali kuggwe byalemerera ggwe ne bisaasaana eri abaana. Era abantu abo nze bwe mbafuna mbanguyira nnyo kubanga baba bandaze nti baayagala naye tebaasobola kumanya. Omuntu oteekateeka ekitundu ekya wansi eky'obuzaale kye tumanyi nti ekya jjajjaffe Muwanga kyatuteera ne jjajjaffe Ekkubo kubanga bwe babeerako ekitundu eky'obulamuzi, eky'obulaguzi, eky'obuvumuzi n'akisooka n'akikuwa nga tonnaba na kumanya butonzi. Lubaale maliba buli omu agasiba bubwe. Waliwo omuntu omu ng'asooka kubanjibwa butonzi nga tasobola kulaba ku buzaale. Kyokka omu n'abanjibwa obuzaale nga tannamanya butonzi. Obuzaale ne mubuzimbira amasabo ne mukuba eŋŋoma era Lubaale n'akka ku mitwe n'abalambika by'ayagala. Ebiseera ebimu mubikola Lubaale oyo n'abalerayo ekiseera. Bw'abalerayo ekiseera ng'olaba muli ku kituufu ng'era omusambwa bwe gukka ku mutwe ne gwogera ekigambo kyekyo. Naye ekiseera kituuka obutonzi buno ne buggyamu amaanyi mu buzaale buno bwe mwakola kuba ennyingo ziri bbiri mutegeddeko emu ekaayana n'eggyamu amaanyi ne gadda waggulu n'egawanika. Kati ennyingo eyo bwe beewanisa amaanyi ago obuzaale buno butuuka okuba nga bye bulamula tebikyategeerekeka. Ebika ne bitabuka. Abantu ne balwanagana ne babeera nga beewalanira ddala olwa Lubaale gwe mwasangawo obusanzi olubale olubadde mu kika kyammwe. Nze Nalongo Kawumpuli nandibadde mbawa amagezi bwe nti abantu abo bwe mutuuzizza ku mwaliiro abakkiddwako amaanyi, ensonga we zitabuka mubakwate nga mpolampola mubabuuze naye muloota ki. Bababuulire nga ku birooto bye baloota ekitundu kino ekya waggulu aba akiroota naye waba akiroota akirootera mu nnyingo za kaseegu mu bintu ebitiisa era aba aswala okubyogera. Kyokka wamala obbukubuulira gwe noonya bunoonya akuvuunula akulambike byaloota bitegeeza ki. Musobole okunonayo amaanyi gali agadduka agadda waggulu agajjamu gano amaanyi aga wansi mugende muttaanye emikolo egyo egya waggulu gizze obulamuzi mu kika kyammwe mu mbuga zammwe ezo. Abantu bangi bazimbye embiri zaabwe naye obuyinza ne bubeewalama. Bwe bumala obbeebalama ate ne batabuka butabusa abandibadde batuula ne muteesa kubanga ensonga zammwe tezirina gye zigenda kudda walala. Kaakati omuntu wandibadde ofuna okumanya ffe kyova olaba tukyabasomesa nnyo era tubalambika. Era emu tusanga ku mikutu egyo abantu bangi bagamba abantu ababeera ku mikutu egyo twakoowa babbi balimba. Mwannaatu nange nali mmanyi nti babbi edda ng'era ngamba abo sisobola bagoberera. Naye nagenda okulaba obuvunaanyizibwa buba bwakuweebwa olina kusomesa busomesa nsi. Ayagadde okumanya ennono ye ng'era alina ekimuluma akugoberere.
bw'aba atalina kimuluma tatawaana, kubanga nze mmanyi nti omulwadde yanoonya omusawo ate omulamu oba onoonyeza ki omusawo. Kubanga ensonga eno ey'obutonzi abantu abeewaayo ne bagenda ne babonaabona mu nnyingo z'abajjajjaabwe ezaabateekebwateekebwa ne basoma so si okusoma amasomero gano aga bulijjo wabula ag'okubonaabona mu bifo eby'enjawulo eyo mu nsozi, nga jjajjaawe amutwala eyo amusomesa amulage kikyalina okunnyonnyola abalala. Abantu abo batono. Era nze nkimanyi nti abantu abasomesa ennono ey'obutonzi waggulu tuli batono, tetuli bangi. Kuba tosobola kwewaayo myaka mingi nga toyingiza 10 ng'ofulumya ng'osoma ky'onaaweereza mulala. Olina kwewaayo ng'olina obulumi, omusamba gukutidde abantu be gukubonyaabonyeza gukoze buli kibi, n'osalawo okkirize oweereze omutonzi akkirize akuteera ekitundu ekyo atodde okola omulimu ogwalambikibwa jjajjaawo. Bantu bange obutonzi bwayingira mu mbuga mu Lubaale gwe twakolanga ne muteekerera ewaka mufuna emirembe. Obutonzi bwakubakuba ebifo ebyo ne bweddiza amaanyi gonna. Nga bw'owulira nga tusomesa nga tugamba nti omuntu wali ttondo, ettonde eryatonnya mu nda ya nnyoko n'obumbibwa n'ofuuka omuntu. Mu wiiki 2 nga wakamala mu nda ya nnyoko ekitanyi kyatandika okwezimba, omusaayi nga gukwata ne gufuuka ekitanyi ekitambirizi. Ekyo ekitanyi mwe wassizanga kye kyakugabiriranga mulongo munno, kyokka ng'ate ye walumbe yenna ntawuuna lwaliwuuna abeera atya, kyekyo ekitanyi. N'otondebwa n'obeera mu nda emyezi 9 n'omala n'ozaalibwa, bwe buzaale obwa wansi bwe tutuulamu. Ettondo lino bwe butonzi buno obututwala waggulu okukolerera amaanyi gaffe agaakwatibwa. Kabaka waba akuggyako ebibyo akukwatako kye tuyita ekitambo kyo n'akitwala, ekitambirira buli kimu. Bw'amala okukitwala n'akuwa ekikye. Kati ekikye ekitandika okkula osanga ebintu eby'enjawulo ebitiisa, eby'obuwemu, ebyakaseegu, ng'olina okugenda oweereza obutonzi buno bukuteere ekikyo kimuddize akuwa ekikyo. Ekitundu ekyo kye kireese obuzibu. Lubaale ku bika takyagaba, Lubaale ku bika takyalamula bitegeerekeka, Lubaale ku kika yataagulwataagulwa, Lubaale ku kika yayonooneka naye nga tewali yamwonoona. Amaanyi gano aga waggulu ge gaamusikamu amaanyi gaago. Lubaale ku bika twamuteekateekeranga ne tufunanga essanyu ng'era effamire eyo teggwamu mirembe. Naye ku ssaawa zino effamire ze twawaananga ate z'osangamu nti abaana baalokoka n'essabo baalimenya ne balikubaakuba. Amaanyi gali aga waggulu gajja ne gasikamu gano obuyinza ne ganafuwa ageeka ne gatandika okukola ebyambyone nga ne bw'ofukamirawo n'osaba tolina ky'ofuna. Ng'ekituufu olina kudduka mu nnyingo ya waggulu otaasibwe, kuba ennyingo eya waggulu yeekubirira ku eno eya wansi ng'etabuse. Era nga buli abagamba nti abanja tewali amuzibira kkubo, kuba aba akubanja ebibye. Kati Lubaale ono tabanja ggwe ng'omuntu, tolina mabanja ge walya ggwe nga ggwe, wabula olw'okuba mulina ebiggya emmanju wammwe, mulina emizimu ne gye mutaalabako ku mulembe ogw'edda, gyonna gizze giranda olulandira ne gituuka mu kiseera ekisonga mu ggwe essaawa zino aliwo, nga be balina ennyingo ez'abasobako zibataatereza ku ssaawa zino nga babaddidde babalage ebyo bye mulina okuddira musobole okufuna emirembe mu luggya olwo. Omuzimu gwonna tegusobola kuba musanyufu ng'omwana waagwo tali bulungi. Naye naawe bw'ogaana okwetereeza
gumala ne gukuvaako ate omuzimu bwe gunyiga gutta busi. Omuzimu bwe gunyiga gwonoona bwonoonyi kubanga gwe gulina obuyinza bwonna obwasamiranga buli nnyingo gy'onookowoola nti jjajjange gundi ntaasa tajja kutaasa kubanga byalagiddwa. Abantu baffe abatugoberera mu mikutu gyaffe, zuula obwakatonda bwo, zuula amazima mu birooto byo. Nze njagala omuntu atambulira ku mazima nti ddala kituufu ennyingo eno entawaanya nnaagiggusa. Bw'oba toogigguse oba tolina kutawaanira bwereere na kumala biseera. Ate Lubaale si lutalo nti olw'okubanga oloota obubaka obw'amaanyi ennyo nti ojja kgenda ofiire mu nsozi. Nedda ssebo bannyabo, abaakubanja ekyo kyayagala ottaanye. Omuntu mu bulabika waba akubanja omutwalo gwa ssente n'ogumuwa ate aba akyakwagaza akyera oba omuyita ku buyisi. Kati ne mu Lubaale bwe tuti bwe tuli, ennyingo eba ekubanja ensonga yaayo, bw'omala ogittaanya buba buvunaanyizibwa bw'ennyingo eyo gy'ottaanyizza okugabirira ggwe. Kyokka bwe tuba tukola ensonga zaffe zino tulootagana nnyo n'ogamba n'otya oba oyina okuyimirira bwannantoogo obw'emmuli bufa ennyingo. Kubanga ekyotalaba kyo kikulaba. Abantu bangi obasanga eyo nga yayonooneka obwongo n'omutunuulira nga mu butuufu ennyingo emuluma ogirabira ku maaso. Ogamba oba ab'ewaabwe tebaalaba? Oba yamuzaala ali tamwagala nga nze bwe njagala gwe nazaala? Omwana nga ayagalwa. Kyova olaba ne Lubaale waffe waba atuloosa, Lubaale waffe ajjira mu mwana. Omwana ye Lubaale. Kati nga bw'oyagala omwana we otasobola mukwatamu kasuka wali, era ne Lubaale bw'otasobola musuula, gwe mulonde. Ate ku bika byaffe nga bwe mbagambye nti twateekerateekeranga Lubaale waffe ne tumuzimbira ebirungi ne tumukola bulungi, n'amala n'asasika, kwe kwava olugero lugamba nti okuuma lubugo Lubaale mubbe. Ffe abasinga tumanyi Bamuyana ye mubbi, amayembe ge mabbi, n'ate Kabaka mubbi nnyo. Baffe yasinga obubbi kubanga tewali gwattako muntu we ng'amusabye, anyakula munyakule. Kati ne Lubaale ono newunda ejjembe ne muliwanga ne muwunda obulongo ne mubuteeka wali, najja n'abuggyamu amaanyi gonna ne gagenda. Lwaki kibeera bwe kityo? Olina obuyinza obwawaŋŋanguka obuli waggulu. Ate nga bw'omanyi ebiseera by'ennaku zino, omuntu lye wajja okuttaanya ensonga ng'omuleese ewuwo, tatawaana kubuuza n'ebyo nti abange mumpise okutereeza Kabaka ku kika, waggulu wali watya, mwakolayo mutya? Ye avuga buvuzi, gwesa musasule agende yeeyagale ne famire ze, gw'osigale ng'okaba nga ky'okoze togenda kukifunamu makulu. Abantu bangi bayiye ssente empya n'enkadde mu Lubaale naye nga bali ku mwaliiro gumu. Omwaliiro gumu gwa wansi, ogwa waggulu alaba gumumalira budde. Ate ng'ogwa waggulu gwe gufuga guno kubanga lyali ttonde, obutonzi bwe bwasooka. Amazzi bwe bulamu, amazzi butonzi. Singa gakubulako olunaku lumu bwe luti tosobola kufuna ssanyu. Kati bw'oba nga butonzi nga bwe bulina okuteera obuzaala amaanyi, mujjukire nnyo ebirooto bye muloota. Eddagala liri mu kirooto ky'oloota. Teri kirooto kirootebwa nga kikkirizibbwa okuyita ku mutwe gwo era ne kiranyizibwa bulungi n'okikwata mu mutwe n'olowooza nti tekirimu makulu. Ekirooto ky'oloose n'otakikwata ku mutwe tekibeeramu makulu. Obeera wabadde onyumyamu bunyumya na bajjajjaabo. Ekirimu endagiriro tekivaako, kisigalako. Tuzaale ng'abaana baffe nga tubategekera, kubanga bwe tutabategekera
tuva mu bulamu bw'ensi abaana bo ne baagala n'okubba emiggo ku malaalo mwe twebase ng'ennaku emuluma ebizibu bimususseeko era ebika bwe biba bitudde nga bikola ensonga zino bikakasenga nti ennyingo eya waggulu gye mukoowoola kuba owulya nti tukoowoola mukoowole waggulu emizimu tukoowoola mikoowoole ne gikka gy'ogikoowoola waggulu wali watya owalumbe ddala ddala wali otusseeyo amanyi n'olubugolo ku bunyaabwe kuba yisse bunnya osobola okubeerawo nga gwe wano oteekerera naye nga waggulu ne walumbe talabanko wadde ekiwunta kyo ku nnyanga ye kitegeeza gw'oli ku bibyo mulimu ebika nga byategeka era nga byakola ensonga zaabyo naye ng'ekikubye ekika ekyokusaanawo ensonga zaabwe okuzikirira nga kulinnya bulinnya ku mutala gwa kabaka ng'ogenda kukola ensonga ntono bakusiibule ozzeeyo amaanyi ewaka ate waliwo ekika ekibeerawo nga kitambuza ensonga zaakyo wansi ate eya waggulu eyatuulwako empewo wano wansi nga musamira ate si yagenda okuvuga ekitundu eky'ebirooto ebiseera ebimu ng'omuntu oyo tajja kugatta nnyingo eyo ensonga zikebera mitima omwoyo endowooza yo kati bwe zikkebera nga ziraba tojja kusobola zisobola okukuma endooto ne biyitira ku mulala mwabaliwo muleke kugamba gundi era yaloota lwaki nze siroota era yabiraba lwaki ffe abale tubiraba mwe temuliiko nnyingo eyo mwenna muli ba kika kimu muli bantu mbwemu naye temugenda mu ntaana emu kubeera tebaabazaala lumu n'abalongo bwe bazadde olumu era buli omu awaafuluma wayitawo eddakiika n'omulala n'ajja bonna tebaba bawaswa kubaako waswa ne kato bonna tebaba babiri kubaako babiri ne nakato era tebagenda mu ntaana emu kyokka nga baakulira mu lubuto lumu ekkubo baayita mulimu kati bwe tuba tutambuza ensonga zaffe wano tuziggyamu omutima ogw'okweyagaliza gw'omuntu omu okkeko ejjembe okkeko omusambwa okkeko omuzimu okkeko bannaalongo kugamba gw'ofuuke ekirala ate abantu abo batera okuba bannakyemalira ye ng'amanyi ke yakkako emisambwa yamala mwenna ayina kubafukamiza ku ttaka kyokka buli muntu gw'obeera watuula naye nga mwava mu luggya lumu aliko obuyinza obumutuddeko kyova olaba endooto zisobola okukkira ku muntu omulala ate atali gwe yatuulibwako luli nga musamira mu luggya lwammwe nga tolina mmizi era owulya bagamba ketekete obusajja bukirana obuyinza bukirana bwe buba nga bukirana ng'obuzaale wabusamidde ng'obutonzi bubanja buba businga buno obuzaale amaanyi kyokka ate oba batandise okukola obutonzi n'obumaliriza obuzaale n'otabukola n'obuzaale butabuka okitegeera abantu tutegeke ng'ensonga zaffe nga tuzikola mu buwangaazi so tokola byankya ngenda kyova olaba nze nsobola okujja n'ensomesa ku mukutu olwaleero n'oddamu okumpulira omwezi ogujja kubanga bwe mba nkusomesezza gw'awulidde olina okwerowoozaako ogoberera ennono yo oba nedda obuvunaanyizibwa bwange kunnyonnyola Lubaale mugagga Lubaale agaba naye akugabira atya ng'oyise mu mitendera egyo gy'akugamba Lubaale waffe gwe tukola ayina amaanyi ng'ag'abalala bwe mulaba eyo n'oga bannange amawanga bwe gati galina amaanyi nammwe Abannayuganda mugayina naye temusobola gazuukusa buli muntu alina ekyamutonderwako ekyo ky'atalaba naye nga kyo kimulaba
Kitusaasira na busaasizi obutakutwala kiro nga weebase kyaddembe okutwala. Kubanga gwe weebase nga kyo kikulaba. Kyekintu. Ebiseera bino ennyingo y'obutonzi ewagamizza obuzaale yatuulira obuzaale. Ne bwe mukola Lubaale ne bwe mumusamira ne mukola mutya tusobola muggusa ku ssaawa zino ku mulembe guno. Mukkirize nti obutonzi bwatwambula abantu. Obutonzi bwayambula bajjajjaffe. Obutonzi bwakwata emizimu gyaffe ne bukwata amayembe gaffe ne bukwata obulongo bwaffe. Kubanga bwe bukwata omulongo omwo omukulu ow'ekika bwonna buba bugenze. Obutonzi bwe bukwata omuzimu Kabaka agugamba nkwagala wano n'ebyo byonna. Tegulekaayo kintu na kimu. Nga nno gudda wa Kabaka nga gutuula. Ky'ovola Kabaka yessa ezzimu. Emizimu gyonna yagirina. Bw'abanga yessa ezzimu ng'ennono eyo twagisangawo, lwaki ggwe ogirwanyisa okugamba nti tosobola kufuga? Tukkirize tuweerezenga obuwangwa bwaffe n'ennono yaffe, ensi tusobole ogifunamu essanyu. Twagala nnyo emirembe naye tugikolerere ddala kituufu gitunyumire. Abaana ba Nambi n'ekintu tuleme kwevumanga buwangwa bwaffe ng'ate ffe tulemereddwa. Tuweerezenga bajjajjaffe tusobole okuwa obujulizi nga tugumya abalala. Ate mwewalenga nnyo ensonga gy'otambuza nga togitegeera. Sooka otegeere ki ky'okola. Tegeera ki ky'otambuza. Awo nze bwe nkugambira tambuza ky'otegeera, ky'otategeera kireke. Tambuza ky'omanyi, ky'otamanyi kireke. Kifuneko okumanya olyoke okitambuze. Funa okumanya ku nsonga eyo ng'osinziira mu birooto by'oloota, ensonga eyo gitambuze ogiggusa olaba omusambo ogwo tegukwanukule. Tuleme waayirizanga misambwa nti mibbi nakola egindi n'empeereza kino n'engenda egindi. Gwe wagendayo bibyo. Tewagendera mu bulambulukufu. Lubaale tatwegaanangako. Okubuna emitala nga tolina ky'ogenze kukolayo obanga mulambuzi. Mbafuna bangi n'omubuuzo obwange mbuulira ensonga eno wagitambuza otya nti twagendayo. Bwe watuukayo wakolayo ki? Tewali twagenda bugenzi kulambula, tewakola. Era Lubaale kyabasabira nti twagala omuntu obeerangako omusomesa akulambika, muntu kutuuka mu kifo ng'omanyi ky'ogenza okukola. Muntu kutuuka mu kifo ng'omanyi ky'otutte kigenda wano, kiri kigenda wali, kiri kigenda wali. Lubaale tasobola kulema. Okitegedde? Mbaagala nnyo bannange, tuweereze obuwangwa n'ennono. Ssaabasajja Kabaka awangaale ne Nnaabagereka agerekere Obuganda. Weewaawo.